Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ndoza embero jiraba yonna ngabwe eri kuva waguru yonna ngabwe nze nkugamba nti binji nyo abetujja okutusaako. Programu omukeeze nkyali Ibrahim Ali okutusaako ate ensonga mu nsonga. Kadde kano ke tuyingidde kansonga mu nsonga. Sitomanya nti budde bwe buno omanyamanya nti bingi betukuleetera. Nakugamba nti nsonga nyingi nnyo ze tutunuulira ate nga zikwata ku ggwe. Kiri gy'oli n'ogamba nti nedda kansalewo ntuule mbegeka amaaso mbe nga mbalaba. Buli lunaku tujja kufa okulaba nga tukuleetera ensonga ekukwatirako ddala ggwe omuntu wa bulijjo kuba kye kimu ku bweyamu bwaffe okubaweereza. Olunaku nno olwaleero tusazeewo netugamba nti katulabe waliwo ebintu ebitulinaanye nga tuli nabyo naye nga tetumanyi mugaso ki ogubirimu, tetumanyi tubikozesa tutya. Olwaleero nayagadde tuvumbule naddala enkozesa ya biogas. Onako olwaleero gye tugenda okuyiga tuyige biogas. Nina director, managing director studios ngenda kubanga mukuwa omukulu Abdu Kalema ke. Come on. Sansa okula. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oli bulungi? Ndi bulungi sebo. Tuyina mutawana? Sina. Buza kuba tulaba. Mwena mwena aba tulaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neyaziza nyo omukulu Ibrahim okundeta ku TV, Salamu TV. Sebo. Okusomesa ku bantu. Amina sebo. Amina. Bitambula bulungi? Bitambula bulungi sebo. Si bibi? Si bibi. Ekintu kino bulijjo muna Uganda awulira kiwulire. Nabo mbayinza okubeeyo bagira biogas. Biogas kugamba oli awulira ekintu nga alabanga oba ekiri e Bulaaya. Naye olwaleero ensonga lwaki njagadde nkukubira akasimu ku kaseera akatono. Si ye short notes? Yes, sir. Nga nti mu kaseera akatono kano ebintu bye tulina okuyigiriza bannayuganda bingi nnyo. Ate nga tebabimanyi oba bamimanyi naye oba bagwamu ssuubi simanyi. Olunaku olwaleero njagadde nnyo era ekyakundeetesezza sooke obulire munnayuganda. Biogas kyeki? Weebale nnyo ssebo Ibrahim Ali. Sebo. Biogas mu lulimi olwangu. Sebo. Gwe mukka gwe tukozesa okufumba. Ng'omukka guno tugujja mu kazambi, tugujja mu kasasiro, tugujja mu kintu ekyo kyonna ekivunda. Buli ekivunda? Buli ekivunda kyonna kivaamu omukka ogufumba. Okay. Esebo. Okutwaliza wamu, tutandikira awo. Buli kivunda mukijjamu omukka ogufumba. Ebintu bino mubikola mutya? Okwata bukwasi n'ogamba nti bivundidde wano kanjole nteekaawo nkume binyooke omukka nfumbe. Munnayuganda akola atya? Mubitandika mutya? Weebale nnyo ssebo. Sebo. Ebintu bino bw'oba ogenderera bulungi nti bw'oba ogenzeeko ku kasasiro otera okusanga nga muvaamu omukka ebbugumu n'omukka. N'omukka. Kati ffe kye tukola okuzimba entamu tusobola okuteekamu kasasiro ne tuteekamu kazambi omukka ogwo ne tugukola ki? Ne muguteeka. Tuguteega. Muteega mukka. Sebo. Oguva mu ebyo. Ne tuguteega. Ne tuguyisa mu pipe. Pipe eyo ne tugitwala mu fumbiro. Kyekyokka ekiba kibulako? Kagamba. Kasasiro. N'ogwokyera wali? Sebo. Pipe n'ejja bweti we tuli wano. Neebanga wano nsobola okufumba. Ng'osobola okufumba. Kyokyokka ekibulamu kasasiro. Era bwoba olina kasasiro wo wali ekibulamu yentamu efumba kasasiro oyo. Ne pipe etwala omukka. Omukka ogwo mufumbiro. Kyekyokka ekibulamu. Okay. Okutwaliza wamu munnayuganda ayinza okugamba nti tutya? Wabitandika otya ebintu bino? Tandika nti otudde ofumbye obwongo n'omanya nti ebintu bino bijja kukola.
kuba abantu bangi baine kasasiro abantu bangi naye go watandi kotya webale nyo mukuru Ibrahim eso kwegamba naffe kangambe kyatugwako bugwi nga bwogambo badde otambula eyo ngosoma asoma bitabo uneweesanga mbu waliwo tekinoloji ate ensi endala gye zaatandika myaka gy'enkaaga myaka gy'ataano nga bo baatandika dde okufumbisa ki biogas kati wemba asoma asoma ebitabo n'emikwano gyange nagenda okubisanga mu tekinoloji ono ne mu Uganda mwali nga abatono abakozesa tekinoloji oyo tebasobodde musaasaanya mu bifo ebyenjawulo ebyenjawulo eggwanga liganyulwemu kati nze nefuna obwagazi obwo obwogenda okusomesa abantu noyagaliza eggwanga lyonna waliwo biogas gwe tusobola okujja mu kasasiro kwegamba nga tubuulira abantu kasasiro oyo gwe musuula mulimu ki mulimu omugaso atongo mugaso munene kikutwalidde bbanga ki okugamba nti kati nkoze ebintu bino nange ne mbanga tiristini namukko ku experience kwenga managing director sebo kintwalidde bbanga lya myaka mukaaga nasooka n'ensoma okumala emyaka ebiri nga kwegamba nsoma busomi kiki biogas kyeki tukola tutya okukozesa biogas nebaza ebitongole ebimu mu Uganda ngakya Haifa International kwegamba basobola otusomesa nga tebatugyeko ssente bwe mukisa gwe twafuna bw'ogenda ng'onoonyereza ekyokuyiga ogenda okusanga mu waliwo ebitongole ebimu ebisomeseza obwereere namala emyaka ebiri nga nsoma ng'osoma nga neetegereza biogas kyeki bazimba batya ate bizibu ki abantu bye basanga mu kuzimba biogas mala emyaka ng'ebiri kati omwaka gwange ogwokusatu nange neŋŋamba kangende kati bano abansomesezza mbalageko tinange ninawentuuse era kyemmanyi abamu ku abo abakulu bandaba mbu kyebansomesa naawe okitambuza kati ate nkitudde ku levo eddako kiri ku levo ndala omulungi atulaba twagala tumanye era tuyige enkozesa ya biogas oyinza okuba olina kasasira awo naye nga tomanyi mugaso bingi nnyo bye tugenda okutunuulira era ndine omukulu Abuduono katulabe embeera yonna ogaye nti mutandikira ku kuzimba ntamu egenda okufumba kasasiro oyo eyo yomugizimba mutya ofuna sepiki oli mukoona ntamu zenze tufumbamu emmere oba okikulu otya kwegamba entamu tuzimbisa matafaali noba nga azimba enju nga azimba enju naye ate ye yaffe eringa ensuwa tugizimba mubumba ngeri y'ensuwa era bwona oba ofunye omukisa njakulagako abatulaba ensuwa nga bwefaanana nga bwe tugizimba etuuke ku levu eyefumba evaamu omukka ogwo gufumba tukozesa amatafaali omusenyu tukozesa seminti owa bulijjo ne tukozesa waterproof naye ate jjukira nti ebika bya biogas entamu za biogas biringa bitaano ebika munnayuganda mumenyeremenyereyo amanye ebika bya biogas entamu za biogas biringa bitaano waliwo ekimu ffe kyetwagenda okusanga mbu ate kyekisinga ku birala kyekyo kyebayita fixed doom kwegamba yentamu tukozesa amatafaali musenyu ne seminti netuzimba doom ekyo kyekika ekikyasinze okubeera nga kifulumya gaasi omungi kifumba bulungi kasasiro era ate ebivaamu ebyali badde ng'ebijimusa ebivaamu ng'ebijimusa byo bivaamu nga tebirina buzibu bwonna okukozesebwa kwegamba
bwofumba biogasono yesebo mu kitamu kino kye wazimba mulimu ate ebifikkamu nga bikola omulimu ate omulala mulimu ebivaamu nga bw'olaba ekyoto bwe kisigalamu evu bwe tumala okuggyamu biogas ate mulimu ebivaamu bye tukozesanga ebigimusa awo tujja kugendawo ekitamu ekyokubiri kiba kya plastic tanka entamu ebeera ya plastic era mu Uganda mweziri bagiyita floating drum tejja bw'oba ogyokya oba ofumba tesobola kujja kubanga eba tugiteekako wala n'omuliro tuteekamu payipu etwala gaasi paka mu fumbiro ekyo ekika ekyokubiri nakyo mu Uganda mwekiri ffe kampuni yaffe twagenda okulaba nga kyali badde kirungi munnayuganda tumuwe standard ya digestion esooka gye nkubuulidde kubanga oli bw'aba akuwadde ssente olina omuwa ekigenda mu ssente ezo z'okoze eki kyogamba ezijja mu ekyo mwekyo kyoba omuwadde kati ekya plastic kyo twesanga mbu oba kyetwaliise obuwangaazi bwakyo tekisuka myaka etaano nga tekifunye buzibu netusalawo ffe tukole ku kino ekiwangaazi myaka 20 kino kyetuzimba 2-3 nga tufunye buzibu nakyo tuyina ekika ekyokusatu ekyokusatu yo ebeera nga tundubaali gikozeemu omupiira ntamu nga tundubaali nebagikola bulungi ng'entamu nebateekamu obusa ebyo biri nnyo mu China mu nsi ze China eyo be babikozesa ennyo India Korea kati ensi zamu Asia ezo be basinga obikozesa kati bo balina challenges zaabwe balina obuzibu bwabwe lwaki baagala kukozesa ebintu ng'ebyo kubanga ekisooka bangi kati omuntu okufuna akatundu mwoteeka entamu wenza okuba wazibu ng'ate muli bangi kati olina okiteeka awantu nti enkya bwe banaakutawanya ate okiggyewo otwalawalala kati mu Uganda ndowooza twali badde tetunuulira nnyo ekyo kubanga era n'enkola yaakyo omwana bw'ajja n'akambe n'akoonako bw'ati akyabika omukane gufuluma era ffe netusalawo n'ekyo tetujja kukola ki kukireeta tujja kireeta tukimanyi naye era kasitoma bw'agamba mbu nze kyenjagala kyetukuwa naye ate ffe tetukimaketinga nnyo totala nakiwa walanti ebeera walanti oba galanti olwokizimba lwokoma n'ogamba kati ekyo nkitadde naye ate ffe kino kyetuzimba nkuwa garanti ya myezi 6 nga tofunye buzibu bwonna ate oluvannyuma lw'emyezi 6 kijja kukolera myaka 20 bangi babiina bannayuganda babiina era bikola bulungi bibadde ebika bitaano kati ebyo bisatu ekika ekyokuna kiri mu Kenya baddira tanka eza plastic era kati mu kifo ky'okuteekako plastic waggulu bo bateekako tundubaali ku tanka ntamu ya plastic bateekako tundubaali kati eri tundubaali nti kyangu gaasi bwajja kuba kuli nga mungi n'azimba bulungi onyigako bunyigi bwoti gaasi n'afuluma kati obanga apika obanga bafumba eggaali ekyo mu Kenya mwekiri ne mu Uganda tubiina neera nga bwe nkugambye ffe tumala okusoma netwetegereza nnyo kiki n'omanya kyetugenda okuwa kasitoma ate era naddala mu Uganda tukyalina ekizibu ky'okukola ebintu ebiri temporary nga biringa ebiri temporary kati ensi ezimu byo bikola bulungi kubanga ekisooka akimanyi mbu waakitadde bw'abeera mupangisa enkya bw'anaaba asenguse agenda nakyo
Abira atambula n'ekintu kye ku mugugu. Iya atambula nacho. Naye ati mu Uganda ndoza nga tuchaine ettaka tusobola okuzimba bino ebyaffe ebya bulijjo tubizimbe. Wanga okimanyi mbu waliwo ensi ezimu ezita chaina ebijja. Tebalina we baziika. N'abamubokya bokya bokya ne basuula envu mu nnyanja. Ffe tunaakutuuka ku leve eyo. Ate tusaba Katonda atusaasire. Katonda atusaasire tumegenda ku leve eyo. Kijja kubanga kiki. Kitiisa. Kati ne biogas bwatyo bangi tebalina we babiteeka, tebalina ttaka, tebalina ki. Nate mu Uganda tulina omukisa nti ettaka weeriri. Ogenda n'osanga oli alina ffaamu ye eka bbiri, eka ssatu. Ziriyao taina biogas ninga alina farm enene aina ente aina mbuzi bwa season bwebe tuse aina binyebwa asuse binyebwa ebuta nasula season wetuke yebijanja wekutabye bijanja nga mazokuba nasula kugamba nakungula kasoli ate nakera kumacha nagenda mukatalo gula amanda gajjo kufumbisa waka. Ekitegeeza enkola eno ya biogas esobola okutaasa ku munnayuganda okufumbisa enku n'amanda. Kyekyo kyennyini. Kwegamba kye tugamba nti bw'oba olina kasasiro, bw'oba olina kazambi ewaka, bw'oba olina ebikuta ebyamatooke ya lumonde ebikuta ebyemmere naye ate waliwo n'ebikuta ebyebinyeebwa ebyebijanjaalo omaze okukungula bw'oba omanyi nti olina ebintu bino awaka kimanye mbu olina biogas gwe alina kasasira awaka ebintu ebyo byonna byonna direkita byakukoneddeko ne kabuyonjo yo kitegeeza nti alina biogas. Ekitamu ekyokutaano kyekiriwa? Ekyokutaano bazimbisa bulooka nga bwe byaffe bwe tubizimba. Naye ate ne baddira tanka nga ya kyuma ne bagituuzaako ku tanka. Tanka n'ekibaati. Ey'ekibaati. Baddira tanka eya bulooka. Nebazimba nebateekako tanka bazimba wansi we bati nga foundation ya kalina saako kati munda mu saako eyo nebateekamu ebati nga nali yetoolovu nti gas bwajja asindika ebati lino nelirinnya waggulu bwe lirinnya kati ku bati baba bataddeko payipu egenda mu ffumbiro buli lw'ofumba ebbaati lino ligenda likka wansi nga gaasi akendeera kiki ekyokutaano. Okay. Katingira nga bwe nkugambye ffe tetukoma kuzimba digesta bwe tulaba tekinologi wetuuse tusooka ne tunoonyereza nti kino ekikoleddwa oba ekigenda okukolebwa kinaakolawo wano kinaakola mu Uganda bwe kinaaba kikola kiri mu sente mmeka omunayuganda anaasobola okoko kukisasula sente ezo anakisobola tetumunyigiriza tetumala gasindika kintu mu katale mbu kyazze kuva China tusindike ndi ate kino kya Europe nedda tusooka ne tukisoma bulungi ne tukyetegereza bwe tumala okyetegereza ne tusalawo nti kino kyetugenda nakyo kino mu katale tukijjeeyo wano kijja kola. Kati n'ebika byonna byetwogeddeko ffe twalondamu kimu naye kasitoma bw'ajja n'atugamba nze ate Kenya nalabyeyo bwekitinze kyenjagala era tukikukolera kuba ayinza okutambula kuba nina kye nasangako mu Misiri awo Egypt awo ng'ate bo kyekiri ekyettundubaali kye wayogeddeko kyettundubaali naye nga bakampinga ne bavaawo bayinza okukampinga bo ne bamalawo emyezi gyabwe ng'ebiri nebavaawo nakyo ate nebavaawo n'ekintu kyabwe. Nate muno mu Uganda tuyina bangi abalina amaka gaabwe ye atudde awaka ayina ettaka lye eka emu tajja kuvaawo nkya tagenda kuvaawo nkya kati oba tosobola mugamba agule kanvasi yatupawo amagezi bazimbe ekitamu
ekyenkugunde ekyamatafaali ne sementi n'omusenyu. Ekitamu kino kiba mu sayizi ki mu kukizimba? Kitwala poloti namba ekinaagamba nti katika tugeze nina famire y'abantu bange nga 10. Yes, neetaaga kitamu kyenkana ki era neetaaga kuba na bisasiro byenkana ki awo okubeera w'omugaso ewaka? Kwegamba okusookera ddala tuyina sayizi nyingi eza digesta yaffe gye tuzimba. Nga tusoma baatugamba waliwo sayizi gyetwaliise 4 cubic meter nga katono bwe kati k'abantu nga basatu bana akwekasingira ddala obutono. Sayizi eddako sayizi mukaaga, sayizi mukaaga gyetwaliise nga lita kakaaga. Kati ffe nga tasikinga bwe nkugambye tetumala gasindika kintu ku katale, twagenda okwesanga mu sayizi 4 muntu wagizimba n'ebyoyitamu byonna byonna nebyo ogenda okwesanga mu sente z'okozeseza ku sayizi 4 azimbye mukaaga asingako kubanga ati ogenda kufuna gaasi mungi ku sente kumpi zezimu netusalawo ffe tetuzimba sayizi 4 era mukatale kaffe mwagijjamu tetugiinaamu neemu mu Uganda. Nnya mwagikrosinga eyo tetugizimba kubanga okuza sente zezimu ate nobanga ate wesanga nga ekola kyekimu kyekimu ne kati sayizi esembayo obutono mu byaffe eri sayizi mukaaga. Ate kuze twakazimba mu Uganda okutuusa leero twakazimba sayizi eya gyetwaliisenga lita emitwalo musanvu Eyo twagizimba ku hoteri kugamba oli alina hoteri ye aina abantu bangi na connectinga toilet ku digester asobole okujja mu gaasi akola ki kale okuva ku sayizi mukaaga lita kakaaga okutuuka ku lita emitwalo musanvu osobola okusalawo nti nze eno sayizi gyenjagala gyeneetaaga yenkolera kati ku kyokulabirako sayizi eya lita kakaaga esobola okulabirira abantu 10 ng'ofumbyeko ekyokumakya breakfast, ofumbye lunch, fumbyeko lunch n'ekyeggulo nga mulina abantu 10. Amina. Omulabi omulungi wa Salamu TV okyali ku lutimbero lw'emirembe program Omukeeze, tuli mu kitundu ekitibwa Ensonga mu Nsonga. Tubeera ne banaffe aba Prestige Margarine abakolera kasiyagi kali ak'omulembe k'osiga ku mugaati n'olya n'abaana bo. Owulidde tuli mu nkozesa eya biogas. Bwana Abdu, mu Uganda nzize ndaba muko biogas naye nze nganze nendabanga ebimu oluusi bikola, mpuliramu abagamba tete bikola. Nkakasa otya nti ekintu kino waliwo ebikola waliwo ebitakola? Kyekyo kyennyini ssebo, nga mwebiri tubirina mu Uganda tubirina ate bingi. Kiva ku ki wano mu kutandika? Twayogeddeko nti nze nayingira atya mu biogas ne nkunyonyola namala emyaka 2 nga siina kirala kyenkola kujjaku kusoma biogas. Emyaka 2 osoma busomi kati okumala emyaka 2 nga nsoma kyanjigiriza ebintu bingi. Kiki kyenina okukola nga ngenze mu field? Kati jukira nti waliwo banaffe bangi abajja oluvannyuma nga ye kyayagala naali kiise ntya ayagala mmere si mmere ya leero ayagala yiyo mmere ya leero kagwirawo kagwirawo ndowooza kagwirawo byamangumangu nayingira field ya biogas nga yeyagalamu ki sente mangumangu. Kati omuntu ng'oyo bangi bazze bazimba bwamala okizimba n'alaba nga tekikola n'agenda n'essimu n'agijjako mugenda okigezesa nga tekikola gasitava n'obanga wafiirwa
Okay. Kati agobo banji. Eh. Nadala mu central region ya Buganda. Mm. Banji. Okay. Babina. Eh. Tebikora. Bwana inabiraba kumu Uganda wanu. Naliko. Nalike mukona au. Naliko. Mm. Wobulenza au. Mitiana. Mitiana. Yii. Binge. Mnyenda. Wow. Na yenga kutualiza wamu. Bobola ba. Bana Uganda. Mm. Chintu chebaita. Biogas. Bagenda bakitegeera. Mbutufu bagenda bakitegeera kubanga miaka ng'etaano emabega. Mm. Twali tuina entamu eza biogas. Yeah. Nga teziwera 10 mu Uganda. Kusinziira ku ministry. Je buvudeko emabega ka. Miaka ng'etaano emabega. Eh. Kusinziira ku ministry. Ya energy. Lomugwa mu ya energy. Kusinziira ku statistics ministry, batugamba bali tebaweza digester 10. Okay. Mu Uganda ezimanyiddwa. Wetuogerera. Tuweza digester akanana mu Uganda mu myaka emeka? Mu myaka 5. Kanana kawezi. Akanana kawezi. Nga ministry ekategeera. Ekategeera bulungi. Okay. Yesebo. Kitegeeza nti waliwo enkyuka kyuka ezeewoko. Mu myaka 5 egiyise. Gye mutaddewo naddala mu aba task. Yesebo. Omulabi omulungi wa Salamu TV tukyali mu programu omukeeza ensonga mu nsonga mwe tuli. Ndine omukulu Abdu, managing director wa task. Banono bali mu biogas. Tuli mu enkozesa ya biogas mu ggwanga lati Uganda. Tujitegeera tutya. Abantu bano babunyisize enkola eyo we tugenda okutunuulira singa tukomawo babunyisiza batya biogas mu ggwanga lati Uganda ayambye atya biogas gwo waka buyonjo otegera kibaita biogas we tugenda okutunula nga tumukomyewo okumulamu katononyo kukubiriza bukubiriza butava ku lutimbe lw'emirembe Salamu TV